wano KCCA Grounds ewa Clever J, the return of Clever J Dogo Lyafuluka edition tetuliko. Tulina muzeeyi tata wa Clever J, katumubuzeeyo katono. Ogamba otya ssebo? Olunaku lwaleero osanze otya? Olunaku lwaleero sibulabamu kikyamu n'akamu, era ndi musanyufu olunaku okutuuka nga. Olaba ekintu nga kino nga kyapeniizewo oba nga kituusewo lwa mutabani wo, kikyowulira mu mutima? Mbadde sikisuubira era siba kujja, mbadde fiiriddwa kinene. Abantu abaze oyinza bagamba bugambo ki nga gwe taata? Abagamba ebigambo bigamba abazze basanyukiddeko nnyo, bebale kujja kuwagira mutabani wange kubanga abadde amaze ebbanga nga ebyo si birungi. Ah, twogere ku mutabani waffe, twogere ku mutabani waffe katono, Clever J. Ah, akaseera ke yamala nga ali mu depression n'okulumwa, oba ngambe nti akaseera ako yakayitamu atya nga gwe taata, era wawuliranga otya ng'olaba mutabani wo ali wali bw'atyo? Yaliko omuyimbi, sawa zino tewali ayagala mutunula. Nawulira obulumi, nawulira ennaku, nawulira ennaku ng'enkutte ku mutima. Omwana yabeeranga waatya? Yayiyanga nga bw'ayiya, nadda amataffaali n'akuba nga bigaanye, ne gamukolera. Wali njogerako ne muganda we n'agamba nti nno yatuuka akaseera n'adduka ewaka ye nga mwennyini. Omwana omuwala n'omukkiriza adduka ewaka? Omuwala, omuwala yadduka waka, omuwala yaganye yadduka waka. Aŋambye, aŋambye atuuka akaseera n'adduka ewaka. Era olaba yagenda, yava waka, era nga bwemanyi abaana abawala bwe bagira. Nze nali nga nkolera nnyo okusinga Mbaale mu Bugisu nga gye nsuubulira, nsuubula kuno ne ngenda mu Bugisu, oluusi mmalayo wiiki, oluusi mmalayo ennaku 3. Namuleka waka, nagenda okukomawo nga bangamba nti yabuze, era Mayanja najja n'amunoonyaayo, mukulu wange Mayanja, mukulu wange n'amukomyawo awaka. Kati wayita ebbanga, negenda okulaba ng'afumbiddwa n'afu. Akati njogeddeko naye naŋŋamba enkolagana wakati ye ne Clever J yali teriiwo, ate nga bali baluganda. Osuubira oba twavaayo ku kubakwanaganya bo bennyini nnyini babiri? Oluvannyuma baddamu ne bakwatagana ng'amaze okugenda okufuna munne ne babeeranga ngagenda neefumbiza n'amala ebbanga, ate era wayita ebbanga nagenda okulanga ddala namwana. Clever J yayimba akayimba n'agamba eddogo lyafuluka. Tugambe mutabani we yali alogebwa? Kitegeera okusinziira ku mbeera gye yalimu emabega eri nga bigaanye, era nali manyi nti ekitegeeza yali nga waliwo yali ng'alaba ye ng'omwana n'abigumira, yabigumiranga. Bwe twogera ku maka ga mutabani we okusasika, teyavaayo nakkubira enduulu n'agamba mbu taata kino bwe kino bwe kino bwe kiti, era tewavaayo muyambako n'ogamba nti mutabani tukole bwe tino bwe ti, omukyala asigale? Nga obufumbo busasise obubwe? Obubwe. Ah. Sina kyenamugambako nakamu, kubanga omukwano okimanyi tebagukaka, ate omukwano tebagukaka. Era omukwano bwe guba guzze gujja gwokka, tebagula mugule. Kati ebya mukazi we naye yasinga okubimanya. Atwogere bw'aba mukyaye ng'amugobye, siyinza kugamba mugamba nti ate mukomyewo. Twogere ku Mayanja family okuli Palaso, Kamiliyoni, baavaayo ne bagamba nti Clever J si muganda waabwe. Ekyakuyisa ki? Oyo muganda waabwe, muganda waabwe, kubanga Clever J manya Mayanja mukulu wange, era jjajjaffe aliwo eno gye mwaziika Clever, gye mwaziika Emma, era ffenna gye batuziika. Kakati Mayanja musingako emyaka ena gyokka, asingako emyaka ena. Osubira okwegaana Clever J kyava ku ki nga gwe taata? Okumwegaana awo sikimanyi, mune famire zijjamu zityo, era ndowooza famire zisinga obadde oziraba. Olumu famire kubanga eyiseewo neba nga yo eri bulungi, temanyi eri bubi. Temwavaayo oba akusindiikiriza mwana ne mugamba oba ne musaba bali Kamiliyoni ne banne bajje babawe ku buyambi, because baaliwo nga balinamu nga ne mutabani wo ali mu kuyimba, naye agamba nti bamukuba enkokola nga tebamwagaliza. Temwavaayoko ne mubasaba ku buyambi? Tetwasaba, tetwamusaba. Nakugambye, famire banga yayitawo nebanga yo eri waggulu ku ginnaayo. Ebintu ebadde nga obiwulira mu mafamire agasinga, famire zimu ziba nga ziyiseewo tebamanya ki, tebamanya ate famire ziri bubi. Tugambe ensonga ezabawula zaali zakasente? Eh? Ensonga ezasinga obbawulamu efamire eyabamayanja neyammwe eriko Clever J zaali zakasente? Kirabika kiringa bwe kiri. Tatulangako ne muzeeyi Mayanja ne mutula wansi ne mugamba tusolovinga ensonga zino ng'abantu abakulu, tuli ba famire, nawe oli wa famire, tusolovinga zino ensonga? Era kati bino bibinzukusiza, njagala njakulabagana mukulu wange Mayanja, oye tukwatagana zino ensonga z'abaana nabaana, ensonga z'abaana nabaana, naye nga ffe abakulu tukwatagana. Era Mayanja simwinaako mutawana gwonna, simwinaako kibi kyonna, kubeera yaweerera ne mutabani wange oyo senior one, senior two, awo n'atandika ebyokuyimba nga wali ne Kamiliyoni, naye embeera gye yava nesajjuka nse kale sigitegeera. Bugambo ki bw'oyinza okuwa Amayanja famire, Kamiliyoni, taata, maama n'abaana? Njagala kutabagana, njagala kuddamu kutabagana, tweza obujja, tube nga tuli kimu. Okay, muzeeyi, kankuleke onyumirwe olunaku olwa mutabani wo. Tweyanza, tweyanze. Kale ssebo.